swaza. Mutufa kukwamezao. Ibyo kumpisa ise mwa masibi utataka kubotu buti. Sagala. Ombuli ombuli utegoza ala. Otu alo ukirizo omwami kwe nakufuni dobo buvunanyizibwa kubanga wa miaka jange. Na ntume. Omanya chiriwo. Tata agenda kwasa mukazi wa kosatu. Chichi? Nemba ten kusaba. Tatukiza tata kwasa mukazi wa kosatu maka. Ekisooka. Labembererye waka. Endyambi tawere yabaana. Enyumba eriemu katwaso omukazi owokusatu agenda muteekawa. Neeza ekyo sikiraba mbuzi. Taata bwebanga kye kimuwa essanyu dembe lye tumuleke. Nantume. Gw'omwana ow'obuwala eyandivudde eno olwanirira bamaama gwayogedde bw'otyo. Singa abadde bbaawo. Leka nawe ate kwogera bw'otyo ng'atali musajja. Singa obadde ggwe nga gugo babadde baagala okulemesa okuwasa ofune essanyu lyo. Taata tumuleke alina ensonga ze. Nantume, mbadde mmanyi otegeera. Naye nsaba Katonda akuwa omusajja agateka aba abakazi abalala aba nawe ojja kulaba ekiruma. Kyekimuwa essanyu katate mba namugaana. Wallahi tolina magezi. Mbadde mmanyi ogaana muntu ategeera. Ate ngenda gamba ne maama. Ngenda gamba ne maama. Kwagala nnyo nga bw'okiwulira. Naye famire yagaana okunjagala. Chris olina nga nkimanyi. Era nange nkwagala kwate omuntu abadde busaawo eno. Omuntu eyategeka ebintu ng'ogenda kujja okyale n'otajja n'ondisappointinga nungiwa n'onswaza neera nensigala nga nkyajja gy'oli nensigala nga nkyakuwo nensigala nga nkyakufaako. Omuntu n'ojja mu ddwaliro n'okolakola ebisiru byonna biwakola n'oleeta capati mboze kundaba n'otuula wali ku geeti n'ozirya nekikwizo simanyi oli mu ssiru. Nange nkiraba naye ngenda kyusa bandagiridde omuto gw'empuuta era ngenda gulya nina okukyusa nkukakasa. Kale banaye wulira neeyamye. Weyamye naye okimanyi byonna by'oyogera omuntu kugamba olabye ddala nti tolina magezi totegeera. Tongamye nti nkyuse era ngenda kukyusa. Ate emitwe bagitunda ssente mmeka? Era ngenda gende wa bosa mugamba mpeeyo essente ntono. Kale banaye wulira era okyali mu mbeera eyo. Naye banaye nkubuulire Chris. Mpulira nkoye embeera eno. Mpulira nkoye omukwano weeguti. Mpulira nkoye ebintu byo. Nkiraba naye nze wo. Okimanyi tulinga abali mu mukwano kugamba obufumbo obutali butukuvu. Okimanyi ne Katonda tabyagala. Nkitegeera. Ni kakati ani anenyezebwa mu kino. Agungamba. Olaba Chris. Buli muntu yenna ali wakati w'okulemesa omukwano gwaffe. Ali wakati w'okulemesa oba nkugamba obufumbo bwaffe okubeerawo avunaanyizibwa ku nsonga eno. Kirungi okirabe. Nina ng'okimanyi nkwagala nnyo. Bwiso ne nkwagala era nkukakasa. Siina mukazi mulala gwe ngenda kwagala okuggyako ggwe. Bwiso ekyo nange nkimanyi. Era nkwagala. Njagala nakukuzaalira. Ekyo lindako kikola sisobola na kukikkiriza gwe. Kati ozaale essaawa zino mwana tumutuuma erinnya ki? Neewulira. Tosooka kuzaala nedda sikkiriza. Mu nsonga zonna zonna z'olabye zigaana okuzaala omwana. Linnya lye erikulemesa omuntu n'ekimanyi tutegeera bulungi. Ebintu ebisembayo by'olina osembayo okukonsideringa saawa eno ky'olaba nti nno kyekisooka. Kikulemesa okuzaala omwana kubanga tomanyi linnya lya kumutuuma. Kati olabika gwe oyina eriryo nze mbadde siyina naye era mbadde saagala kati ne kale tugende nakyo twali ttabbu. Kale banaye n'omutunuulira. Nkakati sooka ombuulire. Tugenda kukola tutya? Sisobola kuzaala nga tugenze waka. Mama osirika nnyo. Singa wali tosirika nnyo, nnyo nga tebyandituuseewo. Mwana wange, nze bwe batyo bwe bankuza. Nze bankuza nga ndi mugonvu. Nedda maama, yeno essaawa tutandika okulwana kati. Entalo zonna ozirekera muganzi. Nze kitaawe yampisaayisaamu dda amaaso ne wuuma.
singa wali wa amani singa nuno kazi tebamu kugattako nego buli sawa nobeerawo nobeeranga se kibotte mama kati esawa tuogereko esawa tubeko kyetukola tetugenda kukkiriza ino nkola ya taata neba tugenda okuwasizaako omukazi omulala olwokubanga oli munafu Nkubuza mlabe kwa yasi kwa yasi. Wana weto sabula kwe kililiza mungu oli musajja. Chitegeza kati nze musajja. Kakati sawa. Nje kumunita. Nze mumakaga na onze na chigali. Togenda kuleta mukazi mulala. Nje kumunita. To aje kubera wano. Tata. Ni mwana makagano. Na imba denga amba. Ugamba kukira gani? Tata. Anibu uja mkamo. Togenda kuleta mukazi mulala waka wano. Neti lala. Maa munu. Oino musi nyibila na hafa wano. Abakazi babadde makaga na abakazi babiri. Abasi, bacho damtata. Gwe, nesonyiwa. Oli mwana muwala. Nze nikusaidia. Huwa ndwani jeba mama, neka tuluwa nosi wala usi wazi. Chimala. Nantume. Na huo mwana muwala niwegata kuchitao. Mlokenga miso mbaba chanda vyo miso mbaba mleta wano. Kasta na huo olimukazi. Na huo bali chikukola nantume. Mburi msa atekwe jagado kugamba. Saga la kuda mkula wa ngoleta wa nomkazi. Bwena sirika nafuka msiru. Ompita msiru nzovo kusirika. Tuajia kuleta wa nomkazi mlela. Ate jagara nono mchala u. Omujewo wano, ogendo mzimbi la walala. Njagara omujewo wano, ogendo mzimbi la walala. Ate na oyo mkazi wa ngoleta. Tuajia kumuleta mbaka mlo. Koye nango ukunjoga. Mchala. Tegera nilezi. Njaku mwleta. Tuajia kuleta. Njaku mwleta. He? Fetuga amba. Sika ma. Ani kuda mkama. Tajia fuma. Njaku mwleta. Wama mwana wangi. Mama tata nze nikusaidia. Ni mwana wangi. Bobo yagala kuwasa mchala mulala. Bakuleko wase. Nje mwana wangi. Tuchiraba ntikabija. Tata nze nikusaidia. Kuli mutufu mwana wangi. Nantumi. Oyogedde bulungi mwana wangi. Kye kikunjagaza mwana wangi. Kale tata. Ndio mwana. Mwina munyesha ama webali mwana wangi kogera bulungi. Nje kumuleta. Uliziganye bulungi ebyaliwo mu lujja luno wabiraba ekyamazima twaswala ekyalo kyonna kyonna tetuva ku majja abantu kubina ekwene embeera ebaddewo nga bw'ogimanyi n'enjiya bagamba nawolovu tafiira ku bbala limu nganze omuntu omukulu neŋŋamba muwala wange Brison kamufunire omwami omulala ow'obuvunaanyizibwa anaamuwa emirembe gwa mweteefuteefu omuwa buli kyayagala ajja musanyusa amuzimbe amwanjule mala omwana ono anamukkiriza ku bintu bye yakavaamu ate n'ekirala ng'ayagala nnyo mwana munne ekyamazima kiri nti bwe tunaaba twegasse nze naawe ne tufuuka omuntu atya omwana ono tungenda mmusobozesa okukkiriza ave ku bwana obuvubukavubuka obutalina kye bumuyamba nze gambye ono omwami gwe nafunye muntu mukulu wa buvunaanyizibwa kucha sente kyo era nze nkakasa okakasa nti bwe tubanga tumaze okugusa ensonga eno kyajja okukola mu lujja wano buli omu ajja kyewuunya era tugenda kuva ku mimwa gy'abantu kuba sente ze weeziri eyo embeera tugenda kuba tugiggyewo ey'okuswala buli muntu n'atwogerako bikibiki embeera eyo egenda kuvaawo kye tulina okukola kiri kimulamu mpuliriza bulungi kukwatagana tuyite omwana we tumutuuze tumukkirizise akkirize omwami ono omukulu obuvunaanyizibwa kuba sente azirina buli kimu ajja kikola emirundi ajja gifuna amwesanyu ate tuba tunoonya ki ekirala mulamu ensonga gy'oyogedde enkulu naye omwana oyo owange ate nammwe wamma nsaba tukwataganire wamu tukole ekyo ky'osazeeyo awo ne ekyo kirungi mulamu okukkiriza tukwatagane tukuse
Mbwali ne nusu. Akabina kamuli yu. Mbwe moto kakukazi ni nsaji yeziri. Mwaji. Kati finger fe baganda bo omugoli baganda kutuwa. Mbwe sirika. Tuyenzi wa mfuni ya mbwe. Mbwe ono omusika. Mbwe baganda musula mwe moto kana fe. Mama tukude mfuni. Nawa gani mtoto mlindeko mama lese ndia. Tutusobala kumuta. Tumukwate. Mbwa agenda kumusiri saba ntiko naba badeva tuugera kumumumu. Ekitiba choro jelwa fechimazo kona. Nafe tutu soko, kusulo kumpine katonga. Mbwa tuzimile kalina. Mbwa tuzimile mbwa tetuna tu upakwe vivyo. Muganda wa mbuko sikutia. Okunye kilirizi ukinakake. Lava yu. Kukuli we mutize mchindeke. Yako ugira na ye. Munyonyole wanagana yakuwo yempi emmotoko yagala obato yagala nandi wagane motoko ebegaanye nawe mukuwe mpina kirize motoko ebezi bona mukuwe le motoko eje nandi yawebezi abata kirize nareze nimeja okwedi cha chenyamba tuleme bya kola bya kayana omuwala achogera kochi mbagenze kulaba senga wayo munyonyolemo kale nze wendi sigenda kuvaamu era nja kuvaawo mu buli mbeera. Naye Chrissy singa Katonda amala n'akusaasira n'akugomolako omukisa gwe bw'ati. Emikolo gino giddamu okuvaawo. Chrissy sirika. Kibeere kyama. Nazzi kuno ng'emikolo gwe gito tebagyasanguza. Nga gimanyibwako bantu bamu na bamu. Nga biba byamannyo. Mukama singa nnyamba ne biddamu ne bibeerawo. Ekyo kyennyini kyengenda okukola. Kituufu. Naye kaakati. Nneebuuza. Nkyakubuuza. Nze ndowooza oba n'obwavu buno bulina kye buleetamu. Era kusi si bwavu. Si bwavu naawe. Omukwano omutuufu nze kye mmanyi nti gwemalirira. Obwavu kijja luvannyuma. Gwe tolabangayo omugagga gwe balekawo ne baagala omwavu. Sigamba Brisson. Nze ngamba famire ye. Nti singa mbeera mu kukoneka ssente. Akatonotono. Osanga abantu abo bayinza okuddamu ne banjagala. Ne batampisaamu maaso. Tofaayo mukwano. Ssente ojja kufuna. Ssente bakola mukolo ojja kufuna ssente. Di. Gw'olowooza obugagga bugwa bugwi. N'abagagga ate bwakyankya nga bagagga. Kati nze mbadde ndeeza. Lwaki tetutunda ku ttaka lino? Ge tulina mu kyalo. Ne tubeerako obulungi. Nze nga nkooye embeera embi. Chrissy tokigeza. Ekyo toddamu n'okyasanguza. Ng'otunda ettaka obutaka ku lw'omukazi. Ng'okwata ettaka lyaffe olutunde ku lw'omukazi. Singa bukyenkyanga akukyayi. Osigala naki? Nze nkooye embeera embi. Chrissy amangu ago gwe weerabidde ekiraamu. Ekiraamu kigamba tewabangawo omwana n'omakkirizibwa okutunda ettaka. Gwe ssebo olitunde kubanga omukazi. Ekyovola neeyagalira abasiraamu. Siraamuka. Waafiira wonna bw'ati ng'emmaali ye bagigabanyagabanya. Naye kati tuli mu kubonaabona ssente tetuyina naye ng'ebyaffe tubiyina. Nze bintamye. N'omutunuulira. Oyo muganda wange mumanyi. Nze nsobola omukkiriza. Siwali kyenkwatako ne kigaana. Nze nja munnyinnyula ave ku oyo omusajja omwavu. Ekisooka omusajja mwavu gw'aliko. Ng'amwagala mwagala. Ate musiru tategeera. Maama tufunye omusajja omugagga. Sooka olindeko. Mukimanyi bulungi. Enjagala Brisson jayagala mu Chrissy. Nga takijja kuba kyangu. Neggwe aba kinaawe. Bagambye love egula essuuka. Love egula essuuka. Ani yakigamba? Love tegula munnyu wakanze kankulya. Musobola okulya emmere nka love n'ebeerawo. Sino mama sente, tuli mu sente. Laba nno kano, tuli mu sente mama. Oyo musajja, Brisson alina okukkiriza oyo musajja, kakibe ki? Alina okukkiriza oyo musajja. Kati tusale magezi, oba tumuleeta tutuule wano naye, tumunnyonnyole, tulabe nti akkiriza omusajja oyo. Ave ku mwavu, oli mwavu. Tumuyite Brisson yakkiriza. Baana bange nga mukyayogera. Twagala kufuna ngeri yonna. Muganda wamwe gye tumufunamu akkiriza omukolo gubeerewo tugwe mu bintu. Kye ndowoozezza tukole bwe tuti. Tegeka omukolo yakigwemu. Kituufu.
Mugenda kuswala mulundi ogwoku ogwokubiri. Ndoza tebaba Brisson yajja kubavuma. Ngaagenda vuma. Abaswaze swaze mu bantu. Mulinga abatamanyi Brisson. Naye ate soko oleke. Eh? Mugo otunula mukko. Oli omusajja mwavu. Ono wakabina. Oluto lukomye. Emmotoka eri. Ngalwaki takkiriza. Maama ekyo kiteeso kirungi. Tutegeke omukolo mu masemase guti. Kati fuba oba ogula engoye. Mwami alina okutya gy'okuwasa alina okuleeta ku ssente. Atuulira engoye nga ffeezaffe kale bwezityo bwezo naye balyoke bamugulira amatiribona g'olugoye. Alwambale nga tategedde. Ajja atuule ku mukolo. Tumuwayo ffe tunoobugaka. Bamuwene emmotoka. Kati soleke gwe osobola okugaana otuuse ku mukolo wali buli kimu kinyirira ekintu buli kimu kyatuuse ddala osobola okugaana. Bajja namuwa emmotoka. Baana bange kunakwene nnyonsengaki ng'ate ng'ana ki. Mulabye omusika gw'aleese ekirowoozo ekirungi. Kitegeerera kubaane kw'ekyo. Kimvuma. Singa magezi. Abeerewo ku mikolo nga tamanyi kigenda mu maaso. Mubone nnaku n'obuseera wabula. Olamuwulirizanga magezi ga. Kati ke wewaane leero luno. Osinga amagezi. Awo nno taata bukyanga asemba emabega era akozeyo n'ekyamagezi. Tokoma nayo olabe nyawo teyakakozi.